Terevu. Sol TV program Omunnyo Ku Makya akadde kano kenyini. Lunaku lwakuna enaku z'omwezi ziri mukaaga omwezi ogwokuna omwezi gwakuna omwaka 2023. Enaku z'omwezi ziri mukaaga olunaku olw'enkya zijja kuba enaku z'omwezi musanvu tujja kuŋŋaanira ku Canada mu special service eya Good Friday. Amanya gange nze tusima Apollo nange nja kubeerayo bali erudde eri abali mu bitundu ebyenjawulo musobola otwegattako mu nteekateeka eyo. Kabeera kaseera ka byabufuzi na kwekkaanya ebigenda mu maaso mu kisaawe ky'enkulaakulana. Ebigenda maaso mu kiseera kino kyennyini mu byobufuzi ndowooza y'ensonga ya obulyake obukenuzi n'ensonga endala bwe zityo. Obuweereza eri abantu tebutuuka. Ekizibu ky'enguzi era kikyali ensonga nkulu nnyo abali mu bifo ebyobuvunaanyizibwa bateekwa kugitwala nga nsonga enkulu kuba ne ofiisi ya kaliisoliiso wa gavumenti yategeeza nti okunoonyereza kwa balaga nti obutabalika trillions 10 ze zibulankanyizibwa buli budget ey'omwaka eyisibwa. Ekitegeeza nti kumpi 1/4 oba 1/5 ekya budget kibulankanyizibwa mu buli bw'enguzi. Naye ate enguzi si kubba ssente zokka, mubeeramu abantu abafuna emirimu mu ngeri etali nambulukufu, mulimu abantu ababbibwa ebintu byabwe mu ngeri eyo, bingi ebigendera mu nsonga y'enguzi. Ekibuuzo kye tubuuza enkya ya leero, biki ebiremesezza enguzi okugwawo mu ggwanga Uganda? Tukimanyi nti eggwanga Uganda obukulembeze obuliwo bwateekawo enkola ez'enjawulo ezirwanyisa enguzi. Waliwo ofiisi ya kaliisoliiso wa gavumenti nkyogeddeko, waliwo ofiisi ya parliament, si parliament department namba oba kikono kirambe kya gavumenti. Parliament nayo yemu ku balwanyisa enguzi. Mulimu ofiisi ya auditor general, mulimu ofiisi endala zonna nga bwe tuzimanya. Ate waliwo ne anti-corruption court. Bingi nnyo ebiteekeddwawo okulwanyisa enguzi, naye enguzi oba obulyake nze mbuyita bubbi mu ggwanga wano bukyaliwo tebugwangawo. Ekibuzo era tubuuza nti lwaki enguzi eremedde mu ggwanga Uganda. Negatiddwako abategeera ensonga zino bannabyabufuzi ate nga bamanyi. Haji Waswa Juma ye ssentebe w'abaazirwanako ku lwa Kampala region. Yangambako luli nti muna NRM simanyi oba akyali. Sanyuse nnyo okulaba Haji. Neyanziza muganda wange. Buuza abatulaba. Abatulaba era abatuwuliriza ku Salt TV. Mbalamusizza nnyo n'ekiramuso ekisinga ejjembe nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abaganda bange abalala basayidi eno nti omukama mulungi. Amiina. Ekiseera kyonna nti era ze mbeera ze. Erinnya olyogedde, nze Haji Waswa Juma Sekyanzi Manedirante. Nze National Vice Chairperson wa Kampala Region Veterans League. Mumanyi mu kibiina kyaffe ekya NRM mulimu league eyo ey'abaazirwanako. Kati nze mbakulembera wano mu kibuga Kampala yonna division ye5. Naye nina ebintu bingi nnyo. Ndi fulaga beera we Kawempe. Nze navuganya ku kifo ky'entebe y'eggombolola y'e Kawempe ekisanja kino ekikinatera okugwako. Tibwa tulina ebimu yogerezako n'otayitamu. Obutayitamu ne baganda baffe bangi abatayitamu. Okweyagaliza ate ffe mu Busiraamu era n'obutayitamu si musa. Naye ng'okweyagaliza ekisooka mu ddiini yaffe eba sunna. Kati bwe kijja ne kigaana ogamba alhamdulillah Allah bwasazeewo. Ate ffe mu kirala Allah tagera kibi. Oyisa buyisa mikono mu maaso ogamba alhamdulillah bw'ate bwagezi. Tweyanze nnyo tweyanzenge. Haji Waswa Juma musajja munnabyabufuzi okuva mu Kawempe division eruddeyo. Abdulatif Mukasa omunamawulire naye era ebyobufuzi yabiyingira dda. Nsanyuse nnyo ssebo mukama wange. Ssebo nange nsanyuse. Buuza abatulaba. Abatulaba mwenna ndi musanyufu okubanga mpeereddwa omukisa okukyalako ku Salt TV nange okubaako n'eddoboozi ly'engatta ku nsonga z'eggwanga. Sirwa kuba nti ffe tusinga okutegeera ensonga zino wabula olw'okuba nti
bw'oba oweereddwa omukisa naawe ojja obeeko n'ebirowoozo by'owaayo sebo omukisa guno tuba tugwebaza n'abatulaba mwenna tubebaza okuba nga mwekuumidde ku Salt TV. Tuyinza tweyanzeege okuva mu kibiina ekibyobufuzi ekya Justice Forum balala bagiyita jema bagamba ki mu jema? Mu jema tuli bulungi ensonga tuzitambuza bulungi mpozi kyesibagambye mu jema nze nkulira institutions tertiary institutions mu jema tutambulira nnyo ku nsonga ya morality ensonga ya morality empisa kikulu nnyo kubanga society yonna buli lwebeerawo nga element y'empisa teriimu tugiyita ensa kyekiviirako bino byonna byolaba abakulembeze babba amabaati kati olwo essente zetutalabako so kino kyonna kiba kikuwa ekifaananyi so tulowooza nti mu jema pira gye tusinga okuteekako essira ensonga y'empisa era ne mu institutions gye tubeera abaana abatabo aba students tugezaako okubateekamu nti bw'oba onaazannya ebyobufuzi byonna ensonga esookerwako empisa yegenda okugaidinga in everything sikata nno oyingire mu parliament kituufu era batumira abantu bewa bansubwa nnyo abakuyiira obululwa wadde tebyagenda bulungi. Yes, abantu ba Busia municipality bantu bange mbaagala nnyo naye bansubwa nnyo ngahaji bwe bamusuba abekawempe bansubwa era nkiwa bo bennyini ndoza batukanaga oba twakolamu ensobi naye ate ffe katuwe abakulembeze abalondebwa omukisa bagize okukola baba beetaaga naffe ebirowoozo byaffe we are just a call away naffe tubeeko nekitubawa kuba bw'obeera mu kalulu olina kuwangula tekitegeeza nti erina kuba lutalo no kano kabanga kati okakwata n'okakwasa omulala naye neyeeyongerayo so Busia municipality. Aji bila biri mukaga atali nnyo wala simanyi oba mwatandise dda oba naawe osazeewo nti ukowa omukisa eyayitawo asooka akole kyaweereza abeekawempe. Ekibuuzo ekyo kiri technical naye kankiddemu. Omanyi ffe bannabyabufuzi tulina ekigambo ebiseera ebimu abantu baffe be batusaba bw'otunuulira nnyo abantu bonna abaze beesimba mu bifo lazima waba bagamba naye jangu tufa. Si gwe mulundi ogusoose nze nga mbeera mu byobufuzi nga bwe gavumenti nze nkulira abaazirwanako ffe twajja n'ekintu kyo ekiriwo kati kakati bwe tujja nakyo nenva mu saavisi nenzira mu mbeera y'okuwummula kati bwenvaayo neŋŋamba ate kakati era mbadde kuba bw'obeera mu saavisi ng'olina bwakola mu gavumenti obeera muweereza ate bw'odda eno mu civilian life naye waliyo obuweereza bwayo neŋŋamba kakati eri kembadde omuweereza sayidi eri kanti nzire ne sayidi eno mpeereze nayo nasooka kwesimbawo ku bwa kansala n'abantu ne bannonda beebwayisa nenkulemberwa omuluko gwe bayita gwayisa eyokusatu gutwala edeni awo wona mu bitaala nga nze kansala wago 2016 kati bwe nalaba nga waliwo obwetaavu era ng'abantu baŋŋamba ne baŋŋamba naye aji mubutuufu obusobozi tubukulabamu jangu era nenjija era tebyatambula bubi as such kubanga omuyaga naye wagulaba nasooka kabululu akaflag eya NRM mukimanyi tubanga abali mubayimu mu general election netuvuganya abantu basatu nera nembawangula kati nenjija ate mukujeno nga naye omuyaga wagulaba bwe gwalimu ebizibuzibu naddala ku side yaffe ya NRM naye bwembanga nakwata kyakubire kitegeeza nali musajja w'amaanyi kitegeeza kabula kata naawe kabula kata nga muganda wange siasa bwayogera biri mukaga tali nnyo wala naye Haji ensonga ya buli bwanguzi n'obulyake n'obubbi buli mu gavumenti gyowagira ya NRM sebo temutuuse kujeegana no webale nnyo omanyi webituuse amabaati nago tegagenda kuswaza abanene bw'owulira nga abutabalika 10 bwe bubbibwa buli mwaka mu budget bw'owulira nti twalabye amawulire olunaku lweggulo nti 30 billion asatu ze zabbiddwa mu PDM mu kuyita mu sakozi ez'ekimpatire ezitaliiyo ekunu ndowooza kuba kusunako busunyi kirabika kusunako busunyi ekintu kitokota munda omwo
Mwami Apollo webale bulijjo mbadde nkufollowinga ndowooza era obadde ondaba nga nkuweereza ntesinga buli kaseera tolina pulogulaamu yo tewali neemu empitako kubanga erina ebyokuyigiriza bingi ffe ng'abajja ne gavumenti eno kuba nali n'emyaka 13 nga tujja mu 86 simanyi muganda wange oba yena emekaawo kakati mwe mwali bakaddogo sebo kakati bwe tuleeta ekintu kino twajjira ku 10 point program nga sinadde eno saidi y'ebyobufuzi nga ndi eri twalina ebigenderero byatuleeta nokubadde twali baana bato naye era omanye omwana omuto bakusomesa ekigambo toyinza kukyerabira paka ebyokulwanyisa ebyalwanyisa gavumenti yaffe ya NRM okujja mu buyinza byali ebyo ebimu ku ebyo naddala ebyenguzi n'enguzi yalimu no mu 10 point program yalimu yali namba 7 otyo bingi byali kubanga bw'otunulira history w'ekintu ekyo byali bingi nnyo ebyaliwo ebyaleetera naffe abamu bazadde baffe okutuwaayo tumugende mulwanire eggwanga lyaffe kisikira ddala ekyobwakabaka nakyo kyali kikulu nnyo naddala wano mu central Uganda wano kubanga buli eyagamba nga ne batugirira kino obwakabaka bwaffe ne buvaawo biki kakati ffe gaba kitaffe tata Allah musasire byamusobako kuba yawummula naye okusinziira be batu motivating nga batugamba mugende mulwanirire ebintu bino tulabe nga tudda Uganda yaffe ngedda ku mulamwa kakati bwe tuba nga tutuuse ku kiseera bajja kunsonyiwa kubanga sijja kuleero kugamba nti omanyi tulina ekizibu wano mu Uganda bwe tubeera mu byobufuzi oli ne bwakola ensobi naddala mu bibiina by'obufuzi bino byatuleetera ekizibu oli ne bwakola ensobi baagala nnyo kugibikkirira mulemuvaayo okusiiga akazigo novaayo nga osiiga akazigo naye nga nebyosiiga akazigo kosiiga olabira ddala nga kaki kafu essaawa eno abamu kyatuleetedde n'okugamba naye banaye oba kye tuli mu kikyamu oba ndi mu kifo kikyamu kubanga nina ebifo 2 mu NRM nga bwe nkugambye ni member wa NEC national vice chairperson nonderwa Uganda yonna Uganda yonna banondera Namboole kati ate bodda ku kya flag nakyo kintwala ku ki ku NEC kati ebifo ebyo byonna bibiri mbirina saagala kubikozesa nsobi njagala atirisi bwe ndi banvuddeyo baligamba ti ajiya kino yakyogerako baganda baffe naddala bajja ne batujoyininga nga ffe tumaze okujja n'ekintu 86 bo bajja kukola mirimu okitegedde era bajja bamanyi nti bwe nsaba omulimu bwe guti ne sente nga azimanyi ffe twamala emyaka nze kuba nayingira amagye 84 87 mu December batandika okutuwaayo ku busente nga ne fente tetuzimanyi gye emyaka gyonna gwe gibale twakola nga tetukola ki nga tebatuwa sente naye nga gavumenti etambula nga abantu bajjeyagaliramu era nga saawa okwogera obwogezi nti oyo omwana oyo kaddogo kubanga ffe twali tutambula naye nga n'abantu batwegayira okututwalako nze waffe Luweero nayimiranga buyimizi mu kkuba bano kaddogo gituula wano ne tugenda olw'okuba batusuubiramu ebintu bingi ate tebaati batutya baali batwagala baali batwagala ekituufu baali babaagala baali batwagala ebiseera ebyo kitegedde kakati essaawa ekitaliwo mu kiseera naye ng'ekireese ebyo byonna byonna okulaba nti ate twadde mabega ne batandika okutulabamu ebituli be baganda baffe abatujoyininga oluvannyuma kubanga twalina eŋŋombo ffe ebyali eri waffe nga batugamba nti tebasoma ffe abatasoma okitegedde naye gavumenti yakola omulimu gwayo nga ffe abaali bakaddogo ne batutwala embala ne batukolerawo n'essomero netugisoma bulungi nnyo era bannaffe abamu abalemerako abalala balooya abalala balina zi PhDs abalala makerere bamumala abalala bangi nnyo buli muntu yasoma ekiki nga bwe tusoma eno mu hajja ogamba nti abegatta ku kibiina kya abegatta ku gavumenti oluvannyuma be babbi nnyo sijja kukikweka era nze ndowooza senga President Museveni alaba saawe no program ngate nkimanyi agiraba akkirize kubanga abahistoriko abasinga bakyaliwo abalina omwoyo gw'eggwanga okitegedde esaawe n'abantu abali mu bifo ebya gavumenti ate ebyenkizo batunuulira mbuto zaabwe waffe ndirawa baganda bange banaabeera batya mwoyo gw'eggwanga yaggwawo abantu batunula mbuto zaabwe nfunirawa ate bambi president oba ngambe ki naye nga akamazima ga Katonda ffe tutandise okudda ebbali
mutandise kintu kyebalama tutandise okukyebalama kubanga nze leka nkubule saagala kintu kitusiiga Tomi sawa eno sikyasobola haji nedda bogamba nti abegatta ku gavumenti ya Museveni oluvannyuma bebaviiriddeko okuba nti ggwanga lifaafaganye obubbi nnyo buyitiridde olwo President Museveni si abayita si abalonda si abakutwala kakati twagenda ne tufuna ekizibu ky'ebyobufuzi nakyo ne kitufuukira ekikoligo mu Uganda nti bwe mubeera mu bibiina naddala ebibiina by'obufuzi kyovala nze nali sikiwagira nali ku saidi y'akakoza mutale lwaki kubanga ye yali tabyagala ng'abimanyi byawulayawula mu bantu mbeera nga ntudde wano olwokatono musajja muganda wange musiraamu munange manyifu mu busiraamu nga musiraamu aba muganda wo ne bwoba tomumanyi kati naye bwe tudda wali saidi eri ayinza okugamba nti oyo simwagala lwakuba wa NRM nze nenga nti simwagala lwakuba wajjema olaba bwe bituleetedde enjawukana naye ate nga ffenna tuli muntu omu tuli bannayuganda amusaayi tulina gumu emmere tuli emu ffenna ebyetaago byange wa NRM ebyetaago bya muganda wange wajjema kati bwe tutuuka ku kiseera ekigamba nti tukolere abantu ekibiina nga kigamba golaki okola booti ko kaseezo nazo zituleetera ebizibu ebyobufuzi byebivuddeko obuzibu okulaba nga ne president naye ng'omuntu oluusi ndooza agenda n'atyamu baganda baffe balabe bwe tunuulira abakulembeze kati abatukulembera mu kibiina kyaffe ekya NRM kyenaatera okuvaamu kino kankyogere ogenda kuva mu NRM nkyenkubuulidde kyenaatera okuvaamu batunuulire bonna baavaawa tunuli kati tugeze ku parliament Speaker yava mu FDC oyo deputy we yali mu FDC sebranyi simanye government speaker bali be FDC botunulira government yaffe ya NRM abagikulembera bonna bava mu bibiina byanjawulo NRM ekintu mwakivaamu kati abantu bakiwamba batukuba technically olw'ensonga abamu bagenda ne baleetawo na kino webavudde ensonga nti n'obubbi nabwo bweyongedde n'obutafa ku nsonga ezirimu omuntu wa bulijjo byonna biva ekyo kiteebye toddamu na kukibuuza kyogamba ba historicals omutima gwe baalina guli gwafa kati kankulageyo akagambo kamu oba ebiseera ebyo ndoozi oba oli ekyasoma ababbi we babeeredda bwe bakolera omutawaana ennyo mu Kampala nga babba misana nga n'emundu zivuga misana president yagenda n'atunula ng'alaba ebitongole bye bwe biri byonna ebyo ebyokwerinda naye obubbi obutambula emisana tuku nga bafuuse nga bayeekera ngenda kukola ntya yantunulira butunulizi historical we Major General Kayanja Eric Kayanja wa Operation Wembule Operation Wembule Major General Kayanja bwe yajja n'atuyita fe mwanange kwendi mwe mwamalawo obubbi fe twamalawo obubbi mu Kampala mu myezi ebiri kale abudarifu mukasandoza botandikira wejidi kirungi nti ekibiina kya mugambe nti kisimba ku mpisa n'enneeyisa y'abantu morals mu ggwanga wano ekigenda maaso okiraba okiwulira okigoberera well ebigenda mu maaso mbirabira mbigoberera nnyo naye njagala kusooka kwawukanako ne mukadde wange ono naye atansanyusizza nti anaatera okuva mu akooyeeyo sebo mujjema tukuwaniriza naye ffe tusooka kukubatiza tujja buzibu otyo nga buzze tusooka kujjako ebitoomya bekubaddeko kubanga eri tumanyi enkola yaayo njagala kusooka kwawukana naye bw'agamba nti abeegatta ku NRM oluvannyuma be baaleeta be boonoonye ekintu sebo ekyo si kituufu njagala mulage nti twalinamu wano scandals nyingi eza corruption nga zibaddemu abo abanene ba historicals bayogerako simanyi ba wali owuliddeko gye bayita exhibit 1504 n'owulirako exhibit number 1510 exhibit number 1504 yali Sam Kuteesa bwe yabeerera omukulu mu UN scandals ezaaliyo corruption yali ya mitwalo 5 ejja dola nga mulimu omuchina gwe bayita yes exhibit number 1510 yali mwami Museveni president wo nga naye yaweebwa enguzi ya mitwalo 5 ejja dola era omusango guno gwali executed bobanga oli member wa NEC I am very sure NEC yali interested mu nsonga eno teeka okubuuzi manyi kakati ekyo si kituufu tu waliwo wano case ya scenario ya corruption yali mu Gavi funds Jim Muhwezi bandi these are historical members of the NRM Jim Muhwezi historical yennyini yes so kakati ekyo kyogamba bano wabula ababeegattako baasanga omuze gwe mulina eyo virus ne mugitransferinga mu bo nabo ne bayiga obubbi naye kankongereyo n'ekirala
mu mwezi ogwokutaano ennaku z'omwezi mwezi ogwokutaano mu 2016 baali balonda speaker wa parliament Rebecca Kadaga yali unopposed nga waliwo Muhammad Nsereko ne wabeerawo ne Jacob Olanya President Museveni n'alwana tooth and nail okulaba nti Jacob Olanya ayitawo Muhammad Nsereko tawangula kalulu ak'okubeera deputy speaker. Mwami Museveni yabeera ku parliament. Nedda Jacob Olanya tavuganyiza kuba speaker ku mulundi guno. Deputy speaker. Deputy speaker, yes. Yali anonya bayagala deputy speaker nga ne Muhammad Nsereko yagala wa deputy speaker. Yes, speaker. Kadaga yali unopposed. So yebwajja. It is alleged nti waliwo enguzi ya milioni 5 eyagoba to every member of parliament. Mwami Museveni yali mu parliament nga afulenga okulaba 5 ze wezigenze zikola era akalu kagenda okugwa nga Jacob Olanya afunye obulu 300 nga Nsereko afunye obulu 115 kakati enguzi gyoyogerako muganda wange mpozi ng'ongamba nti tusooke tukwate bali bonna okuva waggulu tusooke tubagalire tubateeke eruzira babeereyo emyezi mukaaga bakomewo balabe ensi bw'etambula they will learn. But right now NRM as a party chogamba Abdulatif Mukasa enguzi yadda ne bano haji bayogerako abegatta ku government nga tebanana kujigatako enguzi yo yadda historically yadda but that is not the point. Omukulembeze buli lwojjango oyagala leadership we expect yo kubanga ojana solutions kale so si kudwelinga ku history nti enguzi yadda ne mu mulembe gwa Yesu enguzi yalingo no kale Dalatifu Mukasa mwali mu studios ye chief of institution head of institutions mujema songa ate haji waswa naye Juma waswa Juma head wa Veterans League naye mwali mu studios katuline Abdulatif Mukasa kulira ebyamatendekero mu kibiina ekyeby'obufuzi ekya Justice Forum abasinga mugimanyinga jema tuline Haji waswa Juma yono yakulira baye ssentebe wa Veterans League ku lwa Kampala region muna kibiina kya NRM kubaganya birowoozo ku butya enguzi bwesobola okumalibwawo mu ggwanga Uganda naye era ekibuuzo kikyali nti lwaki enguzi eremedde mu ggwanga Uganda ebikoleddwa bingi koti zitereddwawo anti-corruption court actually no mwezi guno gwenyine gwe tuwunzise ogwa March yebadde kwe kubadde okukomekereza enteekateeka y'okwanja ebyobugagga eri ofisi ya IGG nayo enkola yemu ku kulwanyisa enguzi nti abakulembeze bonna bateekwa kwanja ebyobugagga byabwe eri ofisi ya IGG mwe muli assets liabilities and income byonna buli ko yino tekwa kanjula eri official ya IGG okakasenti buli mwaka bakebera balabe nti toyina byofunye mu ngeri erichi era ne IGG juzi yatongoza lifestyle audit nti omuntu batekwa kwetegereza kusingira daba kulembeze obulamu bwobereramu lazima bulaga ekyo oba bwefananyirizako ku nfunayo bw'oba ufuna omusaala ogwa milioni 2 ozimba otya apartments eze billioni n'obuwumbi byonna ebyo biteereddwawo naye enguzi efuuse enguzi wetugidde ku mpewo nga ofisi ya Ssaabawabi wa gavumenti yamaze okusa oba okusomera minisita w'Ekalamoja emisango gy'obubbi n'obulyake corruption era ndowooza olunaku lujja kuba lwankya agenda okutwalibwa mu kooti atandika okwerenemba n'emisango gy'okubba amabaati g'Ekalamoja obubbi bwo bwatufuukidde kyoba Abdulatif Mukasa obadde okyali ku floor yes okuwulira ekibuuzo kikyali nti enguzi eva kuki kakati lwaki eremedde wano ng'enkola ziteekeddwawo ez'enjawulo okugirwanyisa kakati enkola zonna eziteekeddwawo za kigumaza kutulaga nti balina kye bakola mokiise walabyeko omuntu n'atambula ku kankwekiza enkulu ng'eri wano eri very close wali ku Kabakanjagala ne weetooloolaawo n'olowooza oli mukola nnyo kakati institution zonna eziteereddwawo okulwanyisa enguzi zino simanyi eza State House simanyi zaani these are jobs being created for individuals really yes these are jobs kubanga ekireese corruption mu Uganda n'okugiremesaawo njja kuwaayo ensonga nga 3 ekisookerwako its mindset
enguzi ebanga omuntu nobeera nga gulina ekironzo naye musajja ono mulabye n'akakadde k'essente bwe tufuluma wali ne tugenda ne musanga mu toilet ne mukuba ekisusinza agenda nako you know that kind of thinking ekyo kireeta abantu okuba n'emitima egiwankawanka nti ne bw'aba atuuse mu office alabira ddala buli kyalaba waliwo opportunities nyingi zasobola okutapingamu into neyeegaggawaza nga ye omuntu ekyo if we are to deal with the corruption twetaaga okusooka okuswitchinga obwongo bw'abannayuganda ffe bwe twalinga tusoma nga tukyali bato nga batugamba ne mu bayibuli nga bagamba etteeka oba bayibuli namba mmeka sijjukira mu 20th okuva 20th that is Leviticus I think is it I don't know no yeteeka mu Bible tobanga so ffe twakula tumanyi nti tokola ki tolina kubba totwala kitali kikyo kakati eyempisa mu bantu yabavaamu oli abeerawo n'alaba Apollo ng'alina ettaayi eyo n'agamba Apollo bw'anaaleka wa n'ettaayi oba simunye n'agenda mu washrooms ngenda kakwata nkakweke kakati be bakulembeze be tulina we cannot run a country like that Haji alina kyayagala kiyiseewo no abadanga nti obuba bubbi and then corruption by the way lwakuba nti corruption fe tuba tugyogerako tulowooza corruption bano abakulembeze okubulankanya ensimbi corruption is beyond that it is big corruption is ne bwobanga gwe Apollo you're supposed to report here saawa 2 noja saawa 3 that is corruption obeera obbye so twetaaga abakulembeze baffe balakinga they are too irresponsible nti omukulembeze bw'oba oli responsible assuming oli musomesa oteekeddwa okuba mu kilaasi by saawa 2 n'oliyingira mu ssomero by saawa 3 kitegeeza there is someone gw'odinalinze service that is corruption n'omanya nti gw'oli musawo oteekeddwa omanya nti by saawa 3 olina okuba mu ddwaliro you have to be there to save somebody's life bw'otakikola in that particular time that is corruption nze nejja n'obulankanya because by the way when you look for the definition of corruption okutuuka mu malwaliro ng'abasawo tebaliiyo that is corruption nabwo bubbi yes omukulembeze nojja you promise heaven on earth bamusasula musaala okubeerawo you paid to be there naye you're not there omukulembeze gwe bw'ojja wano ne bw'oba oyimiridde ffe abanoonya obululu n'osuubiza by'otasobola that is corruption because you're hoodwinking people basobole okwesiga ku bitaliiwo tumanya ababaka ba parliament olina nja nagamba bwe munoona ngenda kukola ekkubo wano nze nsula Makinde Ssaabagabo yoleki Makinde Ssaabagabo n'okwatibwa ennaku oyinza ogamba the place has no leadership so corruption bino byonna nalabye kati ndalaba oli IGG agamba bamwongere ku ssente bamwongere ku budget from 79 billions baze billion 10 that is a wastage of time wastage of money wastage of resources then let me give you one last example njagala nkutwale mu masomero for instance waliwo gye bayita school facility grant yoba capitation grant thank you nti omusomesa oba head teacher afuna emitwalo 8 I want to assume capitation grant ezo sente zizze is going to manage millioni 30 capitation grant za abayizi direct yes naye zijja ku ssomero now do you expect omusomesa ono why do you drag him into temptation salary ya mitwalo 8 but yomuwadde omulimu to manage millioni ameka true you know that also takes us back bwe tuba tuplanningira eggwanga lino tuna ebintu bye tulina okutunuulira nina wano kyenalaba last week nakitegera last week and I was shocked nti abamanaginga these PDM things basasula oba million per month I am not so sure about that basasula million emu buli mwezi naye parish yo budgetaddemu million mmeka million nga 50 naye olina committee eriko abantu kitegeeza bw'obala ssente ezi-running ezi-facilitating oba ezi-manninga over the 50 million zimutadde mu parish zino in a year ziba nyingi nnyo okusinga eziteereddwa mu ki kyandikoleddwa kitya liba ggwanga ki kyandikoleddwa tosobola kukwata olina committee ono agenda tuyambako PDM committee ziberako abantu bamekata baberako 7 abantu 7 buli omu afune million emu buli mwezi yes million emu buli mwezi ezo million 7 in a month times 12 ganyinji ate times 12 gwe mwaka sente mmeka nyinjiko nenga bana abantu 7 bali mu kumanaginga emillioni 3 5 zize mu ki mu parish
So bottom line ogambye nti we need a mindset change. byetukola byonna abantu yes twetaaga okusooka okuswitchinga obwongo b'Abannayuganda oli abeerewo amanye nti sirina kukwata ku kyali kyange oli abeere responsible nti bwe mba mpeereddwa omulimu okola oluguudo bwe nkikola ne ndukola gadibenga somebody is going to lose his life on that road. Yeah, true. You know, if we have that sense of reason, accidents zetulaba zisinga ogenda okusanga waliwo eyabba. If we have that sense of reasoning of that nature, either gwe baweesa okusaaka akapande ku kubo ku highway akasaako waliwo yakabba oba akaswitchinga katini ddala nnyo litasobola nakasoma n'akategeera. You know, bino byonna kati zino ensimbi ne bwe zinajja kati 79 billions eza IGG bw'obuuza. Okay, if we are giving her 79 billions per year zatu savingiddeko ko ziri mmeka? Naye yayanjula juzi waliwo ze ba savinga billions ndozanga 30 awo. And yes, you're saving 79 billion but 30 billions but we are giving you 79. Okay, so ze bakoze so ku savinga nyingi okusinga bottom line Bannayuganda kati obubbi bwatulinya ku mutwe nti kati tutekwa kukozesa software tetutekwa kukozesa gano amanyi getulaba ag'okukwata omuntu tumu simanyi ne tugenda kwongera okubyetegereza atulaba ku Soul TV osobola okutwegatako mu discussion eno sindika obaka obuwandiike ku WhatsApp 070 mukaga note mwenda mwenda note mukaga 070 mukaga mwenda mukaga note mwenda mwenda 0 mukaga 0701 60 9906 Golaba ki ekiganye enguzi okugwawo mu ggwanga Uganda kye kiremeseza enguzi okugwawo mu ggwanga Uganda kye kibuzo kye tubuuza Haji wangisewo twafuuka babbife ne Bannayuganda kituli ku bwongo kiki kigenda maaso ekintu ekibuzo ekyo kirungi nnyo naye nfunyemu okwennyamira ku muto wange kangeze bugeza saagala kanegerezeeko ne wongereza ko sijja kunyiga na era tosobola kunyiga kuba oli musiraamu essaawa eno bwe bakugamba nti agiwaswa Juma yalidde yabbye kuba kati enguzi twagala tukijjemu ekigambo kya corruption buno bubbi bwennyini obwannamaddala obutaliko nakugamba nti tubuzaabuza omanyi abantu abamu kati bw'oyogera ekigambo corruption takitegeera nnyo naye tugezeko okubasomesa nti obubbi obuli digito okitegedde ntidde bwagenze nansomera baganda bange bali ba historical chengezezaako okwogera abaze emisango gyabwe era ne bagenda ne mu makooti okitegedde tekitegeeza nti bagezezza akabusijja baddamu nti bw'aba yakola ensobi mu ate ne waswa Juma naye yagikole olwokuba oli yagikola nga naye historical okitegedde tewanfunye Haji kyoko kati kale nze oba bwe nkufunye ojja kuddamu nja kufuna omukisa wange bwe naaba nguweereddwa kati essaawa eno yakulwanyisa kookolo gansa ekibuuzo lwaki enguzi erimidde wano ewaffe enguzi ekigiremezza wano tulina abakulembeze abatakyalumirira nsi yaabwe Uganda nga ffe bwe twajjira mu 86 ffe nga nkunyumiriza nti twamala emyaka mingi abakulembeze awo yogera abali mu gavumenti eyammwe ya NRM baani abo omanyi tulina ekizibu kimu mu ggwanga lino tetunnaba kwawula gavumenti na bibiina byabufuzi waliwo abakola mu gavumenti kati essaawa eno nze bwe mba neyanjula ku mikolo wange Kawempe mbagamba nze chairman wa NRM ow'ekibiina ekiri mu buyinza okitegedde serunze mbagamba nze meeya wa NRM ow'ekibiina ekiri mu buyinza Kawempe naye waliyo meeya wa gavumenti atali wa NRM wa NUP okitegedde kati abantu babuzaabuzi bwe muntu omusanga ne kukonaga hamwe muli mu kintu ne mugamba naye nzi mu kintu ekitegeeza ne ow'ekitiibwa Sserunjogi ali mu gavumenti buli muntu asasula omusaala gw'omusolo bwe twogera ku nguzi mu gavumenti kimukwatako direct buterevu okitegedde kati essaawa eno toyinza nze kuŋŋamba nti babulankanyize ssente Kawempe ate n'onoonya waswa Juma okitegedde onoonya bunoonya ow'eddembe kubanga ye political head waawa Kawempe ate nze bwe baba banoonya ku bya pate ya NRM nga bwe nagambye nti naatero givaamu olw'ebizibu ebyo byetulengera baba banoonya waswa Juma owa NRM
okitegedde kati abantu kyabalema okutegeera bantu babbira omwo omuntu nabba sente z'omuwa omusolo olw'okuba tawagira NRM ne mutamulaba ne yeekweka kati ne batunuulira ate NRM olw'okuba kyekibiina ekiri mu buyinza ŋŋamba ntya essaawa eno buli muntu yeetikka omusaalaba gwe bw'oba okwatibwa mu bumenyi bw'amateeka teweerimbika nti ate nze ndi wa kigunde olw'okuba bankudde olw'okuba siwagira NRM. Mwami Abdulatif Mukasa agambye nti bino byonna bye tukola kuba akadde nako tekali kusaidia naye mbu bino byonna bye tukola twokya biseera tumala bya mbulago olaba ki gwe nga gwe awagira gavumenti nze kyendaba senga gavumenti yange ekyalowooleza mu bibiri ebyemabega bye twajjiramu yali badde olaba mu magye kati kankugereze omuganda wange ajja kuinterpretinga mu magye twalina etteeka nga bw'odifiringa omuwala oba n'omukwata ekibonerezo kaali firing squad nga bakuteeka ku muti ne bakukuba amasasi kyatukuuma nnyo nga buli kaseera olengera akawala ng'oli musirikale otya okukasemberera okitegedde senga tulina etteeka eggumu naddala ku bulbi obwo bwe tuyita corruption nga bwe bakukwata nga tulinga nga bwolaba China bwe kukwata ng'olina enjaga bakutirawo senga n'essaawa eno bagamba nti kati wabbye gakituufu ngo bino bibayita corruption muyita corruption wabbye tiye obujulizi weebuli tiye ku kalaba naye ate ne bamala bakikwatako ng'owulira ekitegeeza ebibonerezo kyekizibu ekibonerezo nakyo kizibu gye tuli mu ggwanga lino Uganda ate n'ebyobufuzi wano President Museveni yagenda n'ayogerako ekigambo kimu kyali kinsanyusiza nnyo ne bagamba buli akwatibwa mu corruption naddala mu parliament ye yababbi abo tuba waliwo etteeka lyali ayagala liyite eryokubajjako ebyobugaga otyo abasingira ddala okukisimbire kuli baali baganda baffe abali ku saidi evuganya gavumenti n'obabuuza bwe baba nga bagenda kulwanyisa buli bwanguzi lwaki ate mmwe mukisimbire kuli kati bo bafunira omwo Abdulatif tujja kubanga tufuna bubaka bw'abatulaba abatandise okusindika obubaka okutubulira oba okugezako kwanukula ekibuuzo kiki ekiremeseza enguzi mu ggwanga Uganda kyekibuuzo sindika obubaka noti 7 noti 6 noti 9 noti 6 tubuulire kiki kyetuteeka okukola mu kiseera kino kyennyini kuba ne Haji naye agambye nti kyandibanga bibonerezo ababbi tubakola ki kubisa byayi babakwasa gloves kwasa kid gloves well ekyo kyandibaddewo naye the most immediate solution twetaaga okusooka okulwanyisa enguzi government etuyambe esookedde ku mabbali kuba terina will erwanyisa corruption esooke tuyambe badde ku mabbali batulekoko mu katebe bwe batebetegereza ensi bwekola ki mwami Museveni bw'obojjukira IGG nga alemedde ku nsonga y'abantu okwanja ebyobugagga byabwe ayina ebbaluwa gye yawandiika oba wagirabako simanyi n'agamba the law should be reasoned to logic n'asimbe kuli nti abali mu security tewali alina kwanja bya bugagga bye that is ridiculous kubanga wano bwonoonya noonya wano abalina ebizimba those posh houses basirikale yagamba nti bakwatagane n'ekitongole kya CMI mwe bayita okukebera ebyo. Let me give you another thing. Let me give you another scenario. Mwami Museveni yagamba yakola statement ye nti abali benguzi babaleke kasita sente bazinvestinga wa oyo abatalina spirit erwanyisa buli bwanguzi kubanga buli gwahwipinga ko off omanyi waliwo abaganda balina olugero lwe bagamba nti ebintu bino byonna buli eyalabye nga ebigere nga bigwera wani wa minani kakati oyinza okwesanga nti buli gwoba okutteko ku nkoona ng'okwata ogezaako okunoonya corruption why is it like this ogenda kulaba ngera ebigere bigunzika bigwa wa minani kakati awo wali obuzibu mwami Museveni ne tiimu ye balemereddwa gavumenti olwo ate nga si kulemererwa obeera bw'obanga oli musawo obeera togambye nti batemeko omukono oba batemeko omutwe. The truth bannayuganda bonna bakimanyi olw'okuba omutwe guliko ekiwundu
batemereko ddala omutwe. Gavumenti eno embeera gyerimu nebyo tuzze tulabako. Osobola okumanya abagala balina olugero baga nti waya yandifudde bwalemala oyise emikono mu maaso. Kakati ono ate ye teyalemala teyafuna mukisa gulemala ye yafa bufi. Kakati mu mbeera gyonna tulina okukkiriza nti mwami Museveni n'abantu be balemereddwa kubanga bo bennyini babadde involved mu corruption scandals. Yeah, true. Nkuwadde examples wano. You remember mwami Museveni yinayo yawudisa abantu wano najirawo ne batambula balwanyisa corruption. Bwamalo chikola the next day group ndala civil society opposition ne bagamba let's also join the move. Nafe tulwanyisa ki enguzi. What happened to them? Babagana. Good morning Apollo. Nze ngamba ekiremeseza enguzi wano both government officials and opposition officials bagigabana mu nkukutu naye opposition bwe bajja ewamwe eyo mu media bwagamba media ne befuula aba saints sebo mujja wano ne befuula abalokole aberufu naye ate bamutuuka eri enguzi ne mukola ki amanya ye Henry Omunnyo wengambira nti MK movement eje. Okay. Ye Henry ali Munnyo. Tuyanze gobaka tubulaba tubufuna. Onagamba nti mwasize mutya banaffe nze Fred eruzira. Kati omulamwanze kyengamba ku nguzi abali mu buyinza berabanga bakatonda. Bakatonda b'okunsi kubanga tebogerwako ekituufu bakiraba natete bakyogerako ndoza yagera ku impunity ntabale mu buyinza niwe bagiraba enguzi nti bweriki tebagala jogera amanya ye Fred aliruzira mugende maso musindiko bakatusigaze eddakiika ziringa nyazoka tujja kabanga tunzika program naye era mbadde nkyabuuza abakula bali mu studios tukoze tutya okumalawo enguzi Haji Waswandoza owulidde ebigambo by'omwami mpulidde NRM government ekyokukola yandibadde debbali ndoza abali ku ludo oluvuganya jema ne bajja mu buyinza twandirabawo enjawulo. Nakugambye ekyo kyalikoleddwa nga tetulina bibiina bya bufuzi nga tuli ku individual merit nti endowooza ya Waswajjuma agireetanga ye nga talina bamucoaching nono omwana omulabo mububuka ono kasijja muyita omwana wange ali ku university benkana kati bwe muyita omwana tannyi kitegerekekanga oli musajja mukulu ndi musajja mukulu kakati senga nawe bakikwasaamu nga jema nga bw'omugambi kubanga abantu ba Uganda abakulembeze ffe tubeerondera tetugenda kuleeta ggulu lisaanyewo Uganda tukeyo abantu abapya ojja kusanga kubanga bw'otunulira gavumenti abantu abali mu gavumenti kati bavudde mu gavumenti ezedda teriyo mukulembeze mupya abali mu bibiina biri ebyasooka be bali mu gavumenti okitegedde tojja kuzaala baana balala wabula butereza tuleete etteeka ery'amaanyi erisobola okumalawo buli bwenguzi obubbi bwe tuyita obubbi era nze nkubuulira amazima tulina kampeyini gye tugenda okukola naddala ffe ba historical okulwanyisa obubbi bwennyininyini obwetengerere mugenda kukola kyekyenjawulo kye tugenda okukola tugenda kutandika tugenda kutuuza enkiiko naddala ffe ba historical kuba tumanye ekyatulesesa gavumenti eno era bwe binaaba bigaanyi mujja kutula tujja bayitamu aba media tubabuulire ekisembayo mugenda kuwamba gavumenti eyammwe ndowooza tusigaze eddakiika ziringa nyazoka tugenda zigabana Haji simanyi oba Haji ne Abdulatif eddakiika bbiri njagala sooka commentinga ku Henry Omunnyo kyayogedde ekya opposition they become opposition is simple mujja wano ne mwefuula abalokula no opposition is simple teri muntu gwe bayita opposition wabula n'abantu abakola gye twandiyise opposition buli omu alina background alina gyava oyinza okwesanga nti mu families abaana gye bava omwana yakulira mu famire nga taata abba amasannyalaze omwana alaba taata agira n'akawaya n'atapinga kakati oyo omwana ajja kukula nga amanyi nti obubbi si kiki obuntu obwo butono bwe tukola ewaka yes era the next day gogenda okulabanga naye afuuse bamufuusidde member wa parliament nga yamanya kuba yakula taata abba amasannyalaze yakula taata abba amazzi kati amanyi nti obubbi si kiki kakati ono omukulu
Henry aina kyayogedde nti twetaaga MK movement atona tudaivatinga kubanga bobanga wachawa sitaani ate tusobola kusemberera ate kutandika kutitibya kana ka sitaani kati nebyo ate tulino bimanya nze sigambye Museveni nze kugambye bobanga ate sitaani yakukola tofujo wachawa sitaani ate tusobola kutitibya kana ka sitaani kakati eyo movement infu au nagamba muganda wange wasa Juma ekizibu kiri nti NRA yatabika state n'ekibiina kya gavumenti ekibiina yatabika state ekibiina ne gavumenti kati tosobola kwawula gavumenti ne NRMO the party waswa tuduka mu kintu kyammwe akirize bagwe nacho asali ekawembe super sali okay nsiba mu super sali mkwano gwange wadipi naye mkwano gwange agamba nti kutabika ebintu ndozawo kye kyaleeta obuzibu ekituufu kyayogedde naye nze nkugambye ekyatuleetera ebizibu kuzaawo bibiina bya bufuzi mwagala muddeyo mugendo mwagala muddeyo wano mugendo super sali ajenga ali independent ne Waswa Juma ajenga ali independent ng'abantu balonda busobozi kale ndowooza Haji Waswa eddakiika eryemu obubaka wano tugenda kuvawo tutya kati mu kiseera kino oba omuntu atulaba asuubire kikyosobola okwogera ekimuwe essuubi nti ebintu bijja kukyuka kuba kati omuntu ng'ow'ekalamojja amabaati gali gabatwaliddwa okubayambako bave mu buyumba buli bwe tumanyi obwamanyata bazimbe amayumba malungi bakyuseko ku bulamu naye gye bigwera amabaati galina gye gasibira awalala essuubi nze essuubi lyempa bannayuganda naddala abaganda baffe abali mu mbeera eyo nti okuwangaala kwa kapa kwemmese kugirisa ku ddiba lya kapa nti tugende mu maaso n'okulwanirira n'okuvumirira ebikolwa ebibi ebitakulaakulanya ggwanga lyaffe Uganda then Katonda ajja kutuyamba kubanga amazima ga Katonda mugulu ogenda n'olaba embeera ng'ekuyitiriddeko naye tomanya bw'ogiyitamu saawa eno tulina ekizibu kyabo abatudivatinga ne babba ssente z'omuwoomusolo openale ne bakinaguka era baleetedde ne baganda baffe bana opposition okwogera ebigambo ebingi naye nga nebyolaba kituufu bye boogera bituufu okitegedde era kati ffe twasazeewo nkugambye kampeni gye tugenda okukola teri kubikkirira oba oli wa NRM oba oli wa opposition nga oli mugenda kwambalagana ne bannama ba NRM openale tugenda ate twayambalagana n'ababbi ne tubamala mu Kampala tetwabamalawo naye bwe tunalaba tulemereddwa tulina plan B katubalinde onagamba nti PDM tekebwamu 36 million abajidukanya basasulwa 84 million a year where is the balance manya tugatuwadde naye sebo tuyanza ndoza badde atereza mukowali nti zebatekamu ntono okusinga ezikola ki mwami Apollo mwami oyo bwazala wa MK movement dala akakasa ati Abannayuganda okwagira jema ya kale ekigambo kimu kyokka sibule ekigambo kimu ekisembayo njagala bagamba nga tunateekateeka eggwanga eryenca njagala tubeere bakulembeze tubeere bannansi abali responsible citizens abali responsible one enkuza y'abaana bobanga gwe tukkiriza nti kati guno omugigi gw'abakulembeze gwe tulina mufu tutandike tunakyalinge tubreedinge abaana nga tubateekateeka okuteekinga ono obukulembeze nga balambulukufu tuddeeyo ewaka tutandike okuteeka mu baana baffe empisa abaana bakulenga amanyi nti obubbi kibi okutwala ekitali kikyo kibi omwana akulenga alina omutima nti bwe ndaba Waswa Juma muganda wange kitegeeza ne bwoba olina oyagala kumukola kibi eri kijja naye ono gwenjagala okutulugunya gwenjagala okukola muganda wange ekyo kye kilaki nga bakulembeze betulina alaba Soul TV program Omunnyo Ku Makya bwete bwetambudde enkyalo nteko kwebaza mwena abadde ku program nebaza abagenyi bange Haji Waswa Juma okuva Kawempe ye meya wa NRM Kawempe ate Abdulatif Mukasa yakulira institutions mu kibiina kya Justice Forum ye Jema kambagalizo nako lunja basindiso bakatwebaza musigale ku Soul TV tuddamu enkya musibe bulungi.